Mukama yeebazibwe nnyo. Amanya gange mpitibwa May Kawaala, tuli wano tuzza okugabana ekigambo kya Mukama. Mukama byatukozesezza mu ye lwa kisa kye, si lwa kubanga tukoze ebirungi bingi, si lwa kubanga twazaalibwa mu maka agatemagana, si lwa kubanga layini ze tuvaamu, si lwa kubanga ebitwetoolodde eby'ekitiibwa eby'ebbeeyi, si lwa nfaanana yaffe. Naye ate bw'odda emabega n'ogamba ekitulaga nti Katonda gy'ali, ekitulaga nti waliwo ekisa ky'obwakatonda, ekitulaga nti Katonda munene era buli vvivi lisaanye limuvunnamire, asinzibwe, asinzibwe, n'omwana gw'endiga asinzibwe, oyo yafa ku musalaba gwe nange tulokolebwe, asinzibwe, eyava ku nnamulondo ey'ekisa eri Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Ekitulaga nti Katonda gy'ali by'ebikolwa bye, ebikolwa bye bitya nga bwe yatonda eggulu n'ensi. Waliwo ebintu ebikulaga oli ne bw'aba awakana nti Katonda taliiyo, n'obwebuuza n'ogamba nti nze natondebwa nandibaddewo ntya. Okubeerawo kwange kwa kisa kya Katonda. Katonda okunnyamba n'anteeka mu nsi, ekyo kirabo. Kakati ekirabo kye yampa njagala nkikozese bulungi. Abooluganda tukozese ekirabo ky'obwakatonda bulungi, twalokoka. Mukama n'atuwaza assignment. Siffe Mukama, siffe. Byonna bibyo Mukama, byonna biri mu ngalo za Mukama. Ebirungi byatuwadde biri mu ngalo za Mukama lwa kisa kya Katonda olw'ekirabo kye yatuwa. Obugagga bwakuwadde lwa kisa ky'obwakatonda. Obulamu gwe okubeera ng'okyassa omukka kisa kye. Omuyimbi yayimba naawe ng'okiraba nti ennyindo tezirina luggi, naye lwa kisa kya Katonda ogenda ne weebaka. Bayibuli eyogera mu Zabbuli nti kale Mukama anaatuwanga otulo tulungi, ne twebaka ne tutunyumira ate ne tuzuukuka ne tumusinza. Ye Katonda olw'ekisa kyatuwa obulamu n'oggala amaaso ne gabikkuka ku nkya. Eriyo abagaggala nga yeebase n'atadda ngulu. Naye olw'ekisa ky'obwakatonda, abooluganda, tunyweze ekisa eky'obulokozi obwatuweebwa obuweebwa. Tuliwo lwa kisa. Tutambula yonna gye tutambulira, tutambula lwa kisa. Gwe Katonda okukulekawo ng'okyali mulamu ku kaseera kano, ekyo kye kikubikkulirwa ne weebuuza n'ogamba naye nze nandibaddewo ntya ku kiseera ekiringa bwe kiti. Kale kiŋŋwanidde okusinza Katonda, kitugwanidde okusinza Katonda mu mazima ne mu mwoyo. Bayibuli etutegeeza nti abasinza Katonda kibagwanidde okusinza Katonda mu mazima ne mu mwoyo. Kyategeeza nti okusinza nga tusinzirira ddala mu butuufu obw'omwoyo omutukuvu, nga tetusinza kulabika, nga tetubuulira njiri ffe kufuna byaffe na kufuna bitiibwa byaffe na kufuna ebyo bye tunoonya tubikoze okwegomba kwaffe, wabula nga buli kye tukola kyonna mwoyo omutukuvu atujjukiza nti ekisa kye kyabaweesa obulokozi, ne bye tukola byonna bibeere mu Mukama, nga tusinza Mukama olw'ebyo byatuwadde. Mwoyo omutukuvu ali wano atujjukiza nti abange temuva ku mulamwa, tetuva ku mulamwa, tubeere ku mulamwa gw'obwa Yesu Kristo. Tukole ebintu nga tubikolera mu kisa ky'obwakatonda, nga tuli mu bumu obwa Kristo Yesu Mukama waffe, nga tuli mu kwagalana, nga tubeeragana, nga tuyambagana, ng'omulala ayamba omulala, nga bye tukola mu Katonda tujjukira nti nange nali mubi, nina gye nali, naye ekisa kya Yesu kye kyampalula. Ekisa kya Yesu kituwalula ne kitusaaniza ffe abaali tebasaanidde. Okimanyi nti ekisa kiyinza okuteeka mu ntebe gy'otasaaniddemu namu, nga buli omu agamba oyo teyasaanirawo, naye munnaaye ng'ekisa kya Mukama kituwalula ne kitufuula bye tutandibadde. Ekisa kya Mukama kirabo. Ekisa kya Mukama mwoyo omutukuvu atujjukiza nti twalokoka lwa kisa. Bwe tubanga twalokoka lwa kisa, Mukama ayagala tudde ku mulamwa, tubuulire enjiri ey'obulokovu, eyo ey'ekisa ejja omuntu mu katebe ng'emukaabya amaziga n'agamba nze munsaasire nze omwonoonyi, onsaasire nga Dawudi bwe yasaba n'agamba onsaasire nze omwonoonyi. Nze gwe wekka gwe nayonoona n'enkola ekibi mu maaso go. Omuntu okukkiriza nti ali mu kibi n'akkiriza n'agamba, Bayibuli egamba nti omutima ogumenyesera oguboneredde ayi Katonda togugayenga. Dawudi ng'asaba, kiba kisa ekya Katonda. Ekisa kya Katonda olunaku olwaleero nsaba kikukomeko. Kiki ky'obadde otambuliramu?
saba ekisa kya Katonda. Abooluganda nga tufuluma mu nnyumba zaffe, saba omwoyo w'ekisa ambeereko. Mukama nsaba omwoyo w'ekisa kubanga ge maanyi agandaga agaleeta obwongo bwange ne bwesanga nga bukola bye sandirowoozezza kukola. Luli twabadde tuyiga ku Danyeri ne tulaba Danyeri bw'obikula ekitabo kya Danyeri nga Danyeri yali mu buwambe, era bwe yali ne banne abasatu nga bali mu buwambe, tulaba nti yafuna okuweebwa yafoosingibwa okusooka n'abeera ng'ayingizibwa mu by'okusoma olulimi Olukaludaaya, obufilosofe. Kabaka ono yaloota ekirooto ne kimutiisa nnyo, naye agamba mundeetereyo abavubuka embulakalevu abalungi abava mu bwakabaka, abava mu famire y'obwakabaka. Byonna ebyo twabiyiga. Naye ne tulaba nti Dawudi mu ssuula esooka eya Danyeri n'olunyiriri olw'omunaana, Bayibuli egamba nti Dawudi n'asalawo obuteeyonoonesa mu mutima gwe. Kyova olaba nti okukkiriza bw'oba okkiriza Yesu mutima, kino kimbikkulira nga kindaga nti Dawudi yaliko ekisa Danyeri yaliko ekisa eky'obwakatonda. Danyeri ne Dawudi ndaba embala ezikoonagana ezikwatagana, naye bw'oba oyigiriza ku bigambo by'omutima olaba ng'abantu bano bonna ab'omu Bayibuli olaba nga ebintu ebyabawanguzanga mutima, kubanga okukkiriza, bw'okkiriza Yesu Kristo omukkiriza n'omuyingiza mu mutima gwo, yalokola obulamu bwo. Naye kaakati Danyeri gwe njogerako, Danyeri n'asalawo obuteeyonoonesa mu mutima gwe n'emmere ya kabaka, kubanga kabaka bw'agamba omukulu w'abalaawe okumuleetera abavubuka bana abagoggofu abalungi okutunuulirwa, abangu okuyigirizibwa. Waliwo ebintu bye tulaba mu bwaffe ono kabaka ng'alina ebitiibwa mu bubwe, naye ng'amanyi nti ebintu bino bwe bikolebwa bwe buti, bwe nfunayo b'empamba ne bajja ne mbasomesa kifuba waazi bajja kusoma, bayina okunzivuunula ekirooto oba baagala oba tebaagala. Naye bwe ndaba nti Danyeri yasalawo obuteeyonoonesa mu mutima gwe n'emmere ya bwakabaka, okusalawo okwo siraba nga maanyi ge, okusalawo okw'ekisa ky'obwakatonda. Tusaba omwoyo w'ekisa atujjule. Omwoyo w'ekisa yatuyisa mu mbeera enzibu z'oba toweetegekedde, enzibu emitawaana emizibu, naye n'olaba ng'ekisa kya Katonda kikubbulula. Twetaaga ekisa mu buli kye tukola. Mu mirimu gyaffe twetaaga ekisa, mu ofiisi zaffe twetaaga ekisa, mu maka gaffe twetaaga ekisa. Nga twebasa ekiro, jjukiranga okusaba mwoyo w'ekisa okutwebulungulula, kubanga omwoyo wa Mukama maanyi, bwe bukuumi bwaffe. Awatali kisa ensi ebula, awatali kisa ekkanisa ebula. Naye kati tukoowoola omwoyo w'ekisa abuutikire ekkanisa, omwoyo w'ekisa atukoze ebyekisa, ekkanisa etebenkere ng'ekola eby'obwakatonda ebiri ku musingi ogw'obwakatonda. Nkoowoola omwoyo w'ekisa abeere naffe. Naye wano tubadde tulaba Danyeri. Tulaba Danyeri okusalawo kwe yasalawo, n'agaana okweyonoonesa. Ekyo kiba kisa. Ekisa ky'omwoyo omutukuvu kitugwire, tutambulire mu buvumu bw'obwakatonda, tuleme okweyonoonesa, naye tutambulire ku maanyi ag'obwakatonda nga gatuluŋŋamya okubeera nga tukola ebituufu eby'obwakatonda. Waliwo ekyawandiikibwa ekiri mu Bakolinso wano ekyokubiri, njagala tukirabe. Bakolinso ekyokubiri 5 n'olunyiriri olwa 21. 5 n'olunyiriri olwa 21. Kandi usome kaakati. Agambye bw'ati. 21 agambye, Bakolinso ekyokubiri 5 olunyiriri olwa 21 lugambye bwe luti nti ataamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe, ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye. Oyo ye Yesu gw'ayogerako, ayatuleetera okulokoka olw'ekisa, awatali bikolwa ebyaffe. Naye Bayibuli egambye nti ataamanya kibi yamufuula ekibi. Olabye
omuntu nga afuuse ekibi yamufuula. Katonda alina amaanyi, yafuula omwana we ekibi. Lwaki yakikola? Lwakisa. Wali bwe twasomye ekyawandiikibwa ekisooka kyagambye nti waaliwo okumalirira kuno kusaddaaka, kuwaayo n'omwana n'amufuula ekibi. Ye bw'atufuukira ekibi abeera atusasulidde ebbanja. Kati Katonda ataddewo omwana we, ye yafuuse ekibi, afuuse buli kibi kyonna kyoyogerako, obubbi, obwenzi, ettima, buki. Kakati ensi erokokere ku ye. Kino kiraga nti ebbanja lyasasulwa, omutango gwasasulwa. Kubanga wano kiringanga gwe kubeera na credit card, ogenza okusasula cash, oli n'agamba akozese no credit card. Ebbanja lyo lisasuliddwa, omutango gwasasulibwa. Kakati awo olokoka lwakisa, kubanga ebbanja lyasasulibwa. Omuntu afuuka atya kyatandibadde omwana wa Katonda omutukuvu, wawatukuvu, omutukuvu, omwana owa Katonda, yate n'afuuka ekibi. Ffe tusobole okulokoka. Ogwo gwe mutango, yasasula ebbanja. Kati olwaleero bwe nzija ne ŋŋamba nsazeewo okulokoka, nsazeewo okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wange, n'endokoka. Bayibuli mu Bakolinsi era ekyokubiri 5:17 agambye bw'ati, omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja, ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Kakati olaba ye bwe yamala okufuula omwana w'ekibi n'akomererwa ku musaalaba n'afa, gwe olw'ekibi kyo yafumitibwa, yakomererwa. Naye ku lunaku olwokusatu Bayibuli egamba n'azuukira. Kakati y'oyo olw'ekisa ensi erokokera ku ye, olw'ekisa gwe nange tulokoka. Gwe olw'ekisa, ekisa ekyo kyekirabo, twaweebwa ekirabo ye mwana Yesu. Kati kyava tugamba mu Bakolinsi ekyokubiri 5:17 nti kale oyo yenna atwala ekirabo ekyo ekya Yesu mu ye n'akkiriza n'alokoka, agamba nti laba ofuuse ekitonde kijja, ebyedda nga biweddewo, kubanga Yesu yabifuuka, Yesu yabiri, Yesu yabyambala, Yesu n'ayimirirawo ku bubwo nange. Naye Omwoyo Omutukuvu azze okutujjukiza ekisa. Oyinza okubeera eyo ng'owalokoka, naye nga owuliranga ekisa ekya Mukama ekyakwambulukukako, ng'oli mu kufuba, ng'olabira ddala ng'ebibyo tebitambula na kutambula. Naye lwakisa ekisa kya Mukama nsaba kikuyiikira olunaku olwaleero. Ekisa kya Mukama kye kitusaaniza ffe okubeera mu nsi nga olinga atalina naye ng'olina byonna olwa Yesu. Kubanga ekyo kyekirabo, ye credit card yaffe. Yesu muffe yatusasulira byonna, nga mwendi mu nsi seeraliikirira, kubanga ekisa kye kyekirabo kyekiri gye ndi. Nandyeraliikiridde kye nga Bayibuli entegeeza nti ye yatweraliikirira, ye yatulwanira, ye yasasula omutango, ye bwe yafumitibwa Bayibuli egamba nti olw'ebiwundu bye nze mpona. Ekitegeeza yasasula. Kati oli eyo tolina kweraliikirira. Ekyo kyekisa ekikusika, ekisa kya Mukama kitukomyewo ku Namulondo. Tweyongere mu kukkiriza ng'okukkiriza okwo okwasooka. Ojjukira ng'olokose nga wakalokoka, olaba okukkiriza okwo kwe walimu ng'essuubi lireme okutuggwamu. Ebibala eby'Omwoyo Omutukuvu, eby'essuubi, okwagala, okukkiriza, ekisa, obulungi, okwenenya buli lunaku. Ekisa kya Mukama kitwebulungulule. Ekisa kya Mukama kye kitukulula, kye kitupushinga ne twesanga nga tuli mu bye tulimu eby'obwakatonda, naawe ne weewuunya, wabeerawo okwagala kw'obwakatonda. Bannaye, Yesu azze okutwebikkulira. Yesu akomawo olw'ekisa kye, atusika agamba nti komawo gye ndi, jangu gye ndi gwe akooye, nkulaba ng'okooye, nkulaba nga bikusobedde, nkulaba nga waliwo obweraliikirivu, naye wennyike mu Mukama. Waliwo ebibuuzo bingi bye tulina. Abantu bafiiriddwa, abantu bangi, naye olw'ekisa kya Katonda, Katonda omulungi ono ow'ekisa ayina ekisa kingi nnyo ekitusiba ekimyu. Katonda ajja kutusiba ekimyu. Mukama tusibe ekimyu, beerako gw'osiba ekimyu Mukama. Olw'ekisa kyo tuyimirira, olw'ekisa kyo tuli mu ggwe Mukama, olw'ekisa ekya Mukama waffe Yesu Kristo, bwe twakkiriza nti tuleme okubula naye tubeere n'obulamu obutaggwaawo. Obulamu tubulina olw'ekisa ky'obwakatonda. Ye teyamanya kibi,
Mukama n'amutuwa. Kakati tulaba nti bwe tubeera mu Mukama abooluganda gwe tubuuliddemu enjiri tubeerawo osobola okubeerawo owooluganda kubanga owakkiriza nti Yesu Kristo ye mulokozi wo. Obulokozi kitegeeza omulokozi yakulokola. Endiga ezaala ndiga, embuzi ezaala mbuzi. Omulokozi yatuzaala ffe atulokola. Ekyo kyeyali kikolwa kyakutulokola. Akulokola mu buli mbeera yonna enzibu. Yesu Kristo omulokozi waffe waali okutulokola mu buli mbeera zonna ze tuyitamu. Mukama waali okutulokola mu ndwadde zonna okutuwonya. Mukama waali okutuwonya mu ndwadde ne mu bwavu. Mukama waali okusumulula omwana we olunaku olwaleero. Mukama waali okusumulula amakaago n'obufumbo bwo. Mukama waali okutwambulula ebibadde bitubuza nga tuseeseetuka. Oyinza okuba oli mu nsi naye ng'oyigganyizibwa abalabe bangi. Naye olunaku lw'olutyuka n'osalawo n'omutima gwo n'oteeralikira n'ogamba Mukama byonna mbikusindiikiriza. Tetusobola kwerwanira ntalo. Katonda kyeyava awaayo omwana we omu Yesu Kristo. Oyo ye mulwanyi w'entalo zaffe. Bayibuli egamba nti alwana entalo okutuuka ku nkomero z'ensi. Lwaki tokkiriza Yesu olw'ekisa kye olunaku olwaleero n'obimuwa byonna ebyo by'olina lwakubanga Yesu, lwakubanga Katonda gwe yawakkiriza. Olunaku lw'otuuka n'osalawo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'ogamba Mukama ebyange byonna mbikuwa. Oba weegulidde insurance mu Mukama waffe, oba ofunye ekirabo eky'obwereere ekitaliiko bbanja, si lwa bikolwa byo naye lwa kisa kya Katonda. Lwaki olunaku olwaleero tosembeza obulamu bwo n'okkiriza Mukama waffe Yesu Kristo kubanga ebbanja yali etikka. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kye kituleese olwaleero okuwulira enjiri bweti. Nze mpulira ng'enjiri ekola mu bulamu bwange okundokola kubanga ekisa kya Mukama kye kitubeezaawo. Oluusi tulowoozezza nnyo nti tusobola obikola ku bwaffe. Tulina abantu be twegomba mu nsi, waliwo be weegomba n'olowooza nti nno ogenda kubeera ng'ofuba nnyo otuuka oyo gwe weegomba. Naye ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kye kyokka kye twetaaga ffe okubeera bye tuli. Kubanga omuntu gw'ofuba otuuke tomanyi we yazaalibwa, tomanyi biseera bye, tomanyi gy'abijja. Naye ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kye kikusobozesa okubeera ky'oli. Okimanyi nti Katonda atwagaza amagezi, era Bayibuli egamba nti mwana wange kale tolekanga etteeka lino ery'amagezi kubanga mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Amagezi gasibenga mu bulago bwo. Twetaaga amagezi. Bayibuli egamba nti bano Danyeri n'abasajja be bano abasatu abalenzi we baasaba nti Mukama n'abawa okumanya, n'abagattako okutegeera, n'abawa okutegeera, n'abawa amagezi mu kuyiga kwonna. Mukama atwagaza amagezi. Okufuba ennyo n'okulwana ennyo n'okutambulira mu kuwakana bitwambululako, byambulula obutakkiririza mu Katonda, obutekkiririzaamu ky'oli mu Katonda. Bikuleetera okwegaana ekirabo Katonda kye yakuwa eky'obulokozi obw'ekisa ekyakuweebwa obuweebwa. Lwaki teweekuŋŋaanya n'okomawo n'otegeera ky'oli, oli wa muwendo mu maaso ga Katonda olw'ekisa kya Katonda ekyakuweebwa? Toyina kuddayo kwevuluga, komawo ku Namulondo ey'ekisa. Oyinza okuba waseeseetuka n'otandika okwesalira omusango nga n'abakulinaanye tewali ewakuwanirira, buli omu ng'akusindika busindise. Naye owooluganda olwaleero waliwo ekisa ekimale ekya Katonda. Kisa kya Yesu kye kituwalula ffe ababeera aboonoonyi nga tetusaanidde, ne kituleeta ne kitukomyawo. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kizza okukomyawo ku Namulondo ey'ekisa. Agamba nti jangu nga bw'oli, jangu nga bw'oli. Yafuula omwana we n'afuuka ebibi byonna gwe olokokere ku ye. Agambye nti kati laba oyakkiriza Yesu Kristo Mukama waffe, ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Mukama ayagala kutulokola, Mukama ayagala kutufuula bajja kubanga tusaliddwa emisango. Mu mateeka Yesu yajja okutununula mu kikolimo eky'amateeka. Amateeka tegandibadde mabi naye amateeka gabeerawo ga kusala misango. Amateeka, etteeka we libeera, etteeka likugamba nti atokoze kino ogenda wano ku kalabba, etteeka lino tolituusizza wano oyina kusasula mutango, kino tokikoze bw'oti oyina kubeera bw'oti. Naye Katonda kye yava alaba olw'okwagala kwe n'ekisa kye n'agamba nti kampeeyo omwana wange omu Yesu Kristo ensi erokokere ku nze. Nga bw'okkiriza Yesu Kristo oggyibwako ebibi,
ng'olokokera ku Mukama waffe olw'ekisa kye, si lwa bikolwa byo. Abamu agamba nti nze kammala okukola ku byenkola Yesu ndimusanga. Naye olunaku lwe lwaleero Mukama azze gy'oli agamba jangu, olabika okooye, ofubye, oweegeraageranyizza. Oluusi abantu bwe twegeraageranya ennyo ate ne twekyawa. Weegeraageranya ku muntu, oyo gwe weegeraageranyako tomanyi gye yatandikira, tomanyi entambula n'obulamu bwe bwabwe waddeyo eri Mukama, tomanyi kisa ky'Obwakatonda engeri gyakitereseemu. Eriyo abalala nga bamanyi okutereka ekisa ky'Obwakatonda ng'eri Mukama gy'addukira, eri Mukama kyekiddukiro kye. Kyova olaba oli asaba ng'ali genuinely, ne bw'aba asobola asabira ne mu nzikiza nga tomulaba, naye nga ye tasaba ku bantu kumulaba, tanoonya Katonda kumulaba, taweereza Katonda kumulaba, naye ng'aweereza Katonda olw'okuba nga yafuna ekisa eky'okuyitibwa. Banaye tuddeyo ku kisa eky'Obwakatonda, ebintu bireme okutulimba, ensi ereme okutulimba, tumanye ffe okubeerawo kwaffe lwa kisa ky'Obwakatonda. Waliwo ebyawandiikibwa bitono bye tugenda okusoma wano nga tuzingako nga tumaliriza. Twagala okulaba mu Yokaana ne mu bikolwa eby'abatume wano. Ebyawandiikibwa bino bitukolera bulungi kubanga tumanya nti ddala ekyo kyayogerwa okuva mu byawandiikibwa. Katusome mu Yokaana 5:24 tulabe Mukama agambye eki. Agamba bw'ati, agambye nti ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo, so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. Kyekyawandiikibwa kye tubadde twogerako. Yesu ng'agamba nti ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo eyantuma. Yesu ebyo biro yali alangirira ebigambo bino nga tannafa. Nti ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo, so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. 25 agambye ddala ddala mbagamba nti ekiseera kijja era weekiri kaakano, abafu lwe baliwulira eddoboozi ly'Omwana wa Katonda, n'abo abaliwulira baliraba obulamu, baliba balamu. Kubanga Kitange bw'alina obulamu mu ye, bw'atyo bwe yawa Omwana okuba n'obulamu mu ye. Era yamuwa obuyinza okusala omusango, kubanga ye mwana w'omuntu. Kubanga ye mwana w'omuntu. Temwewuunya ekyo, kubanga ekiseera kijja bonna abali mu ntaana lwe baliwulira eddoboozi lye ne bavaamu, abo abaakolanga ebirungi balizuukirira obulamu, n'abo abaakolanga ebitasaana balizuukirira omusango. Owulira ebigambo ebireeta essuubi nti ye bw'alijja, nti n'abo abali mu ntaana bwe baliwulira eddoboozi, abo abaakolanga obulungi, abali mu ntaana lwe baliwulira eddoboozi lye ne bavaamu, abo abaakolanga ebirungi balizuukirira obulamu. Ekitegeeza obulamu obutaggwaawo gye buli.